omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi mu malagala. Bannange, gw'obanga Kyagulanyi yakuyitako. Bobi bw'obanga yakuyitako. Tuli mu Uganda emu, naawe jangu weesimbewo bakwagale era oganje nga Bobi Wine bwe yaganja. Naye ekibatunuza nga abalira kiki? Lwaki muwalana? Bobi bwanga yafukibwako amafuta nga ye mununuzi w'eggwanga lino Uganda. Mukikkirize Bobi ajja kubafuga. Bobi ajja kufuga Uganda. Bw'abanga ye libaleeta Katonda gwe yalondanga Musa ajja alunula eggwanga lino Uganda, mukkirize Bobi Wine ajje. Byonna bye mumukola byonna bannange mukola bya bwerere, kubanga teyajja yekka. Yajja nga Katonda amufuzzeeko eddusu nga ye Musa agenda okununula eggwanga lino Uganda, okulijja mu ddubi wawe liri. Uganda eri mu Maserengeta wansi mu ddubi. Omuntu agenda okugijjayo n'okuginunula gyowa gyeri mu buwambe mweri. Uganda eri mu buwambe naye analijja mu buwambe mweri. Oyo Bobi Wine. Kubanga Katonda yamuteekako amafuta, Katonda yamulonda nga yagenda okununula abaana ba Uganda, Uganda okugituuza mu Uganda empya. Uganda eri mu kizikiza kwenjogerera ku ssaawa ya leero, alina okugijja mu kizikiza ye Bobi Wine. Bobi Wine wangaala. Bobi Wine njagala oyite mu maggwa, oyite mu mafumu, oyite mu migga, oyite mu nsozi, ogguke gy'ogguka ogguse Uganda. Nkwagaliza emikisa gy'abajjajjaffe gikukulembere owangule.